Nebwoli kolota sigala nkwe kute mugamba mtebananga bagizi bashiba karungi eke swag mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima kubera guchicha. Kuva gukona wetiti. Gukona wetiti. Gravity omutuje mukuje kujumbera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribing ku YouTube channel yo olabe byakabiro nabyonna kyekimu. Ene waffe tulunda tuvuba tuli matuba za twane katuko za ene waffe Uganda muganda ngebe tuba tukikuba I don't know oli waffe Uganda waffe Uganda mu Uganda tuba kuba Uganda blessings I don't know follow like ene waffe Uganda raba amasanyaze tulina mangi nnyo okusinga ge tukozesa abantu mubawa amasanyaze gabwerere emyezi 3 abamazzi ekyo kyo nalaye mukirangirira naye tetwetaaga kulaba buno bupapula bwe muleeta nti gundi bana atera okusalako twetaaga tuweeyo abantu emyezi 3 abarenti twetaaga namwe mugumiikirizeeko emyezi ng'ena abasaba renti tukimanyi nti nno nti abantu bangi nti namwe abateekawo ebizimbe byammwe muba mwagala ssente naye kati tuli mu crisis bobeera mu crisis waliwo bye weesonyiwa nga kati nange olunaku lwajjo nabadde nina gyenva nensanga omuntu wange avuga emmotoka yange emu ng'abantu bagenda waffe eri Nakaseke batambuza bigere bava eno Kampala we bagirabe ng'eriko nalebo lutamaguzira oletwala obunanka buli obupipa ne bamugamba ssebo tutwale tutambuza bigere oli nankubira ne mugamba nti beewaffe nti ati bataddewo omuwendo ku mmotoka ne nagenza okulaba bamuyita mwami Aswani nagenza okulaba ng'abantu batutte ate ba mukwano gwange ne bankubira nga banneebaza buli muntu ayambe ku munne oli mu mmotoka oli mu bwomu bagambe munya kubeera mu basatu twalako ku munno nalabye ne baminisita abakyejala byangayitawo n'emmotoka 3 zimuwerekereza obugombe ezo zaaki mu budde buno mwe mwagamba Uganda eri safe from border to border lwaki otambula n'emmotoka 3 ez'obugombe ziwe abalala bannansi nabo zibayambeko minisita mu budde buno wali badde otambulira mu mmotoka emu koobeeraani okujjako pulezidenti ate okumuttirawo naye ffe mwatugamba nti Uganda eri safe from border to border n'olabonotirawo kimuweebwa constitution waliwo constitution wogisuspending Kenya bagambye teri mukungu wa government alina kuddamu kwerekerwa paka ng'enanka ewedde catastrophe ne bagamba emmotoka zonna eza government ziyambe ku bannansi era zonna bazipakinze ne president yagambye nti emmotoka za government zonna okujjako eza police zonna zigende ziyamba abantu kakati era ne nakalema kakati era sebo kyetusaba president bino tubikusaba kuba eno radio bajuulira nnyo nze namikwano gye baminista abajuulira abanga nti webali twakudde ku mpewo kyetusaba president loan zino zibe suspended emyaka 5 emyezi 5 emyezi 5 oba 6 loan zizimirire oba loan ki oba loan kasitaba nga bagifuna ligale tulina abantu bafa badde bakola mu butale nga basasula zironizi abavubuka bewola bu boda basasula zironizi abakola mu taxi basasula zironizi buli muntu ali ku loan zisooke ziyimirire president jawa bagita executive order era ekolerawo kagamba alina obuyinza obumuwateeka limuwa nti nze nga president w'eggwanga ndagidde zironizi zonna ziyimirire okumala emyezi 5 deni muddemu muzitandikirawo abantu baffe bonna najja wano ne mbagamba nze ebintu ebimu ntera okubyogera ng'aliko enneema ne ngamba abantu simandwa eyange enneema najja wano ne mbagamba nti tewali nsi eringa Uganda nga buli omu ali ku looni abasomesa bali ku zironizi bannabyafuzi bali ku zironizi abapoliisi boolaba abo mu byambalo ebyeru bali ku zironizi n'ab'ebibomboola ab'amagye bali ku loonizi abantu baffe abalimi bali ku zironizi abakozi ku leediyo bali ku zironizi gavumenti buli lukyesa balooni buli lukya looni nsi yaawa gy'olaba nga survival yaayo eri ku looni ne tutuuka mu catastrophe ne tutayamba abantu baffe bali ku loonizi era kati buli omu omulaba ayitawo ayogera yekka kati nze nkole ntya baggalawo atunda mu katale kano bwe tuyita obw'emibuulo naye ali ku looni owomu butale buno bwe bagaddewo obutunda ebintu ali ku looni owa boda onongojjeko boda ye naye alinayo kalooni ka saako kali akayambako ab'omu maka ge n'olwekyo gavumenti eveeyo
ekyokubirize nabadde nkisuubira kubanga ffe bwe tubadde nga tuwabula gavumenti nga bamolowooza twogera byabufuzi gavumenti yawe yeetundako ebitongole byayo byonna kubanga twalina ekyuma kya sukaali kati sukaali ayingidde akasanvu kanaana akasaketi k'omunyo kali ku 14,500 nabadde ngenda mu nnimiro zange wali ekaasa ng'ombe oli nandeetera nti owayi kano nkaguze 3,500 akabadde ku 5 ne mugamba nti ate temunnaba kubanga ffe twawanga suggestion nti mu nsi yonna tewali nsi etayinvestinga ensi zonna zibeera n'amakolero gaazo wano twalina ekampuni zaffe eza sukaali zikinyala zonna zatundibwa twalina kampuni ezakolanga sabbuuni nga za gavumenti ezakolanga butto ezakolanga omunnyo oguva eri kuleke katwe zonna ne zitundibwa president n'atugamba Uganda is purely a free market economy. There is no purely free market economy or 100% market economy country anywhere in the world apart from Uganda. Government erina okuba ne byeinvestinga kakati mukyali ku bino naye n'amafuta nago gajja nga liitegenda tuuka ku 2,000 Koto omukulu yatugambye ekyasinze okunsanyusa nti reserve zaffe ez'ejjinja zitandise poteya kuba nazo zaali privatized ne babuuza minisita w'ebyensimbi kiki kye mulinawo nga gavumenti yagambye eggwanika teribeerangako kalunga kati era kyovudde olaba ekibeeza ababaka ba palamenti mu palamenti obutagenda mu liseesi buli lutwe we tutuula looni gavumenti esaba okwewola looni kati oba gavumenti esaba okwewola looni gavumenti enamba tesobola kusurvivinga naye ono omuntu wa bulijjo nga ffenna tukimanyi nti abantu ba Uganda 98% bakolera mmere ya leero lwabatakoze emmere batejja kujja nafunye ejja amasimu tulina n'abaagala okuddayo mu byalo abamaze emyaka nga 2 nga taddangako mu kyalo ng'agendayo ku kijja kuziika naye ku luno talina kyakulya renti bamwetaaga amasannyalaze amazzi buli kimu kimutunuulidde kati baagala kuddayo mu byalo naye ate tewali transport. Nze kinsanyusa abawaka parliament mumanyi okuyisa ebiteeso ebiyamba mwekka naye ku luno ku kino ekya covid ffenna tufiira nedda twagambye era nange nasanyuse luno lwe lumba olusoose okugatta omwavu n'omugagga era teweewuunya abagagga nga Sudiiri oba Saamu Kuteesa ng'omusanze ku katanda k'omulwadde ekawempe nga bakalwanira nti oba mukunja vaawo wano omukulu tumuleese wano ebweru takyafuluma wano wabaddewo ejjoogo ndi abanene babazanjabira Bulaaya ne bwafuna ku kisenyiga awandiika buwandiisi wali nyagala gendako Bulaaya kakati ffenna tuli wano era nsaba mu abasawo abatuuliriza omubaka wa palamenti yenna ng'alwadde mumutwale mu constituency gye baba mujjanjabira mu ddwaliro palamenti yebajjanjaba nze ndi mubaka buli mubaka wa palamenti bamujjanjabire mu constituency ye mu ddwaliro lya constituency buli mubaka wa palamenti alwala mu budde buno mumutwale mu ddwaliro lya constituency gye mba mujjanjabira buli minisita nze eri ewaffe Nakaseke nze okujjako lutamaguzi kubanga nze mbadde nfaayo era sebo n'okwosajjo abakulu bangamba nti mu ddwaliro tewali bikozesebwa eri Nakaseke nekuba essimu ne mbagamba nti basebo eno Nakaseke kuba nina abakulu benkubirako kabakwate ku byobulamu Nakaseke tewali ddagala jjo nabadde ndi mu nnimiro zange ne bankubira nti emmotoka erina byereza naye ate protective gadgets teziriiwo n'abasawo tebannaba kufuna ssente zaabwe kakati tuba ne bwe bayita ba victims oba ba suspected victims basuubiriza okuba n'obulwadde bwe bayita poliisi etya bwe bayita abasawo no baga tebalina bikozesebwa ne poliisi terina bikozesebwa waliwo zino bayita protective gadgets ezirina okukuuma byonna tebinaba kutuukayo ennaku ezo twali tulumba minisita nga bano ab'ebyobufuzi aba political bulingi boogera minisita yavayo n'atugamba yasaasaanyiza billion 1012 ne tumugamba twage wasaasaanyiza kuki ne bakomawo baagala kwewola 700 billions nazo zigende ku byakona tetuganye mujje mwewole naye amalwaliro mugataddemu ebikozesebwa wakati ffenna tunoonya solutions okulaba nga ffenna tubeerawo balamu twali badde tetukaaba naye kakati eggwanga eno bagiyita wake up call buli omu agenza okkizuula nti eddwaliro lye lyalina fu
era kyensaba abantu nti bw'olaba minisita ng'alwadde mwabavuzi ba ambulance muvuga omuzze mu ddwaliro ly'omu constituency ye tomuleeta eno mulago tomuleeta mulago bagambanga ebikozesebwa gye ebiri ate baminista kyabaliyo abagenda okugenda muli Nakaseke ewaffe waliyo muyingo yekka yaliyo ewaffe eka muyingo yaliyo ffe twabadde tusuubira obudde buno kubanga president ebigambo byayogera si bibi naye twetaaga president ali action oriented. Yep. Si kwogera nti nyimiriza owaddeyo kibannansi nga tebannafiira wano kuba tulina nze mbadde nfuna essimu tulina bannayuganda obulwadde buno bunaggwera ng'emirambo ng'ebikumi 200 giri Dubai gikomawo wano obadde okimanyi n'egimu n'abamu abaana bamwe temugenda kuddamu kubalaba Dubai babagamba basitookinga emmere ya wiiki emu n'ekitundu ne baggalawo kati we babaggalirawo wiiki emu n'ekitundu yaggwako abantu bali mu biyumba tebalina mmere kati buli akongoka enjala n'agwa wali nga ambulance emukima toddayo muwulizaako nga bagenda bookya ffe balina kyakukolera bannayuganda bagenda bookya bannayuganda nze kubuulira bino bannayuganda emirambo egigwa abalala balajana kale lwaki temwatukima ffe tuli eno Saudi Arabia munnaffe yakongose n'agwa ambulance bwe mutwala toddayo muwulizaako terisimye gyo ddamu kuwulizaako buli omu ali kuzirinda bolwange nemaga nti ate mmwe muli Dubai mufa naye ffe naffe wano ekiri waffe wano Uganda si kirungi waliwo suggestions ezaleeteddwa naye naffe twagala okuwa president ku magezi gaffe ng'ogenda okugobowa boda nti tolina kukola wali badde osookamu amagezi gano wammanga owa boda ng'ogenda okuvuga pikipiki wakiri yambala gloves yambala protective gear y'oku nnyindo ne ku mumwa negwo wakiri oteetwala omusaabaze omu nga naye ayambadde kano akabikka ku mumwa n'ak'oku nnyindo nga yambadde ne gloves ng'ate bw'oba ogenda okumuteeka ku pikipiki eyo wateekwa okubaawo akakebe ka sanitizer k'olina oba amazzi w'anaaba anaabe mu ngalo gw'otwala naawe onaabe mu ngalo nze nsuubira ekyo kisobola okutaasaako gw'ogenda okuteeka ku pikipiki bakulekera omu ng'ayambadde giraavu yeebise ku mumwa ne ku nnyindo ng'anaabye mu ngalo b'omuwadde ka sanitizer naawe bw'otyo naye kaakati okuddira population y'abantu olwo batandise dde okkuba obutayimbwa n'obagamba mutwale ebitereke kati tulina n'ebitundu ebimu babakwata bano ab'amagye baagufudde mugano ne poliisi nga basanga owa booda avuga piki ye talinaawo naali ku siteegi talina kitereke talina muntu gw'ataddeko kino kyabadde wali essemuto bonna ne bawamba piki zaine ne bazitwala kunanka nembuuza DPC nti guno mwagufudde mugano n'agamba ngenda kubayamba kuba tosobola osanga piki y'omwana ng'agipaakinze wali alinda wa kitereke ali mu muzigo gwe ate tomukwata gufuula mugano nti batugaye tukwate piki zonna nalabye n'amawoteeri ge baggala president tannalagira kuggala woteeri president yagambye bano abatunda ebikalu naye abatunda emmere basigale nga bakola ki nga bakola kati n'owa takisi bino twagala okubiwa president tubimuwa ku mikutu gye owa takisi abadde atwala abantu 14 wali badde omugamba nti buli wa takisi yenna alina okubeera ne sanitizer buli wa takisi yenna abadde atwala abantu 14 kati mugenda twala abantu 8 naye nga oba 7 naye nga buli gwotwala ateekwa okuba ne giravusi ateekwa okuba n'ak'oku nnyindo n'ak'oku mumwa ng'ate buli ayingira ne bw'aba afuluma alina okweteekako sanitizer amagye agali ku kkubo ne g'obuzaavinga ebyo takisi gy'osanga erimu abantu abasukka 8 oba 7 kale oba 8 ng'emugikwata takisi gy'osanga erimu omuntu atalina kakumumwa oba kakunyindo ng'eyo mugikwata takisi yamusanga etalina sanitizer ng'eyo mugikwata awo we tusobola okumaintaininga obulamu bw'abannansi naye kati bassebo ne banyabo tuli mu katyabaga ababaka ba parliament batya mu constituency yaabwe abantu bajjeewo mubaka ngenda kuba akatayimbwa n'omuga munnanze nkukolere ki MP buli kimu gwe kituukirako kati yafuuka gavumenti era kyova olaba nti abamu babeera bakambwe ennyo ku ssente zaabwe ffe twaleese suggestion yange gye naleese ti banzigyeko millions 2 waliwo eyannumbye kakati oleeta otya ekyo mu budde buno ne mugamba nti nze nkireese nga lutamaguzi bansaleko million 2 sigambye nti gwe ng'omubaka naawe olina okuwaayo oli waddemba okuwaayo oba olutawaayo sizoni ng'ebirime bingi twalina nga ziba regional nga gavumenti egula kasooli gavumenti egula ebijanjaalo n'ebiteeka mu stock gye bayita buffer stock netereka mu biseera ebyenjala oba mu biseera ebyebbula ly'emmere nga gavumenti esobola okuddayo n'eyamba abantu baayo free
ng'ekozesa ku ssente zayo wano e Kampala twalina produce marketing board wali na Lukolongo ng'esobola okustowalinga oba okutereka ttani eziriisa districts nga 8 oba 10 nga ziba regional waliwo ezaali eggulu bwezityo mu Eastern Uganda ng'ezo zonna zibeerawo just protect Ugandans enjala singa eba eguddewo gavumenti bwe yajja ne yejjako ezo zonna marketing boards ezagulanga ebirime mu bantu kakati olwaleero ne bogamba gavumenti nti abantu bebijanjaalo bebyetaaga abantu obaagala kawunga ebintu olw'okuba nti bino bassekinoomu mu gavumenti babyeguza oba babyegabira tekikyasoboka era olwaleero nabadde nsuubira ku mukutu gwange ogumu ku bigambo naweereza pulezidenti nabadde nsuubira nti emmotoka z'amagye zonna ziveeyo mu balakisi emmotoka za poliisi ziveeyo mu balakisi emmotoka za palamenti ziveeyo mu balakisi gavumenti egula ebijanjaalo egula akawunga egula essukaali ewa abantu baayo byegula gyebiri anti gyebiri gwe genda ogambe nti twagala ebijanjaalo labe bwe bitaabeeyo naye kakati buli kimu kyonna bakirinyisizza wano e Kampala bakugambye nti ebintu birinyisibwa pulezidenti yagambye nti bakwate abalinyisa ebintu naye nze nabadde omuvubuka omukwano gwe bamuyita Eric ali mifunyali nagamba wayeseba akasawo ka semiiti wali enakase akasawo ka sukali no akapaketi ka sukali kano akakiro emu kali ku siringi 9 akomunyo kali ku 13,500 lwaki gavumenti ebatevayo n'enforcinga kino kizzeewo kubanga gavumenti twabibabuliranga nga mulowooza twogera byafuzi gavumenti yeetundako buli kimu ekyayo kati singa marketing board zizo nemoka z'amagye zisimbye wali enalukolongo olaba za UG UP n'ezaffe eza palamenti n'eza district nga zikimye kasooli zikimye ebijanjaalo zikimya akawunga okuyamba bannansi naye kati munnansi abadde akolera mmere ya leero 98% bannayuganda bonna bakolera mmere ya leero omugadde wakolera kuba fe ng'ekiragiro pulezidenti gyawadde twamugambye gwe pulezidenti ne bw'omala emyaka 10 nga tokola n'abafamireyo ne baminisita naffe ababaka ba palamenti abamu n'abakungu ba gavumenti abamu mukusobola osurvivinga naye tulina omuntu nga ne bw'amala essaawa 5 nga takoze tabeerawo buli kimu kimusaba ewaka alina abaana abo babeerewo batya changu nnyo okuwa directive oba ebiragiro ekyo changu nnyo kuba you just issue a statement seetaaga gundi mugire gundi musabulwe emigga agende naye weefiiringe singa obadde gwe nga bakuggalidde mu muzigo era ensonga lwaki nze nkugambye anyigaanyige nze nasazeewo ababeera mu butawuni abavubuka abanga ababoda siri bulungi sinza asinga obugagga naye nasazeewo butawuni nesooka mbulondamu selective nga ndaba abali vulnerable nengamba mbaweeyo emitwalo 5,000 nzikwase chairman yamanyi oba azibba ninga nze mgaye buno busiteji bwamwe mbawadde oyogera otyo ati abantu abamu bayinza obutabwesiga naye taxi naye muyambeko naye owa taxi gwokimanyi taxi ebadde ebeerako abantu nga 5 agiyita dereva nyiniyo mukubo gye basolooza kondakita abo bonna badipendinga ku taxi etya abo bonna wabagadde kakati jukira tulina bannaffe abaddewo ng'edduuka lye libeerako abantu bangi bano abasomba ebintu okuvaawo naye ebyo byonna tetuganye twagala kutaasa bulamu twagala kugoba covid naye waliwo we tuzina okwebeereramu nga bannansi ne tubuuza mukulu pulezidenti nti amateeka wagayisiza naye gwe kikyowa ofa bannansi nze ntula mu palamenti emabegakawo twayisa bilioni 14 bilioni 14 nga tuziwa omuyitala azimba eddwaliro eruwowa eryaziŋŋama naye ne tuziisa lwaki ffe tusobola okwewolera omuyitale bilioni 14 naye gwolowooza bannansi okubagulira akawunga buli munnansi ne tumuwaayo waakiri emitwalo 3 mu maka ge ekitono ennyo 3 kitwala ziweza ne bilioni 5 teziwera naye twewolera omusajja omuyitale omugwira bilioni 14 nga palamenti era yensonga lwaki ennaku zino ndiisa obuti nenseka ne nga balonzimu ekiryose ne kibagwako singa omubaka wa palamenti ayisiza omuyitale bilioni 14 singa ffenna mutufuumuulayo ne mutugamba kike mukima wano ng'enjala etutta ffenna ne tuyisa ekintu kimu mu palamenti muba musobola ofuna sente emabegakawo kankuwa ekyokulabirako pulezidenti Museveni yajja eri palamenti n'agamba njagala mumpisise bilioni 408 eziri classified ze sente zotasobola kulondoola nga kyayagala kyazikozesa ne batuyita emisinde ndi banaye mweteeketeeke mwisize pulezidenti bilioni 408
ne tugendera zigenda kuyita. Lwaki ezo size tusobola okuzza mu bannansi ne tubagulira akawunga buli munnansi ne tumuwaayo ekitono nnyo emitwalo 3 oba emitwalo 5 oba kakadde ne babeerawo mu nsi. Bannayuganda tuli obukadde 4. Obukadde 40 buli munnansi ng'omuwaddeyo akakadde. These are suggestions kankuulyeko nina baminisita 15 abatuwuliriza bampadde nga wano ebirowoozo byabwe abali mu kutuwuliriza kati bw'oba oyise kabineeti yo lwaki ebyo si bye muteesaako nti basebo ne bannyabo nga tuvudde mu byobufuzi ne bannansi banaabeerawo batya. Twetaaga babeere balamu nga tebattiddwa covid naye twetaaga babeere balamu nga tebattiddwa na njala. Tusobola okuyita banks zonna ne tuzigamba ekintu kya looni kigenda kuba kizibu nnyo. Nza kubuulira ennaku ezo nasisinka abasirikale bannumbye ne mbagamba sinze enfuga eggwanga nga bagamba ki nabadde nva mu kyalo emmooka yange abamu bagimanyi ne banyimiriza nze sitya ku muntu ne banyimiriza nga bali mu bibombo naye gwe tukumanyi gwe naye ebiseera bwe binaagenda bwe bitinga bwe mututwala waliwo akabenje kikyate ne mbagamba ti ate bakama bange kiki nti fe tubeerewo tutya balina wazerendo n'abantu baffe babeerewo batya nange ne mbagamba nti mubiwadde nze ndi mubaka mere member of parliament ebyo mulina akulira amagye gwe mwali biwadde sinze ngira naye olw'okuba tulina kye bayita collective responsibility n'omukulembeze w'eggwanga ng'amanye embeera y'abantu gye bayitamu nti abasinga baliwo ku loans. Pulezidenti yali badde avaayo ne ayogera eri amabanka n'agamba nti looni zonna nziyimiriza nga nkozesa executive order okumala emyezi 5 oba 6 bwe kiba kimaze mwetereeze. Amasannyalaze gaweebwe bannansi okumala emyezi 5 oba 6 twetereeze. Amazzi gaweebwe bannansi gwe n'amazzi ge tujja mu Lake Victoria nago oli n'alemerako n'atandika okuleeta obubanja nga tuli mu katyabaga. Pulezidenti mu budde buno yali badde ayita minisita w'ebyensimbi n'agamba palamenti twewoleyo ssente buno obuwumbi 7 twe tutamanyi gye bugenda kukola tutooleko haafu tusooke tugabire mu nnansi ssente awaka tumuwe emmere. Sebu kino kisoboka kino kisobokera ddala tuli obukadde 40 buli maka ne bwogawo akakadde kamu tusobola okubeerawo n'abantu ne badda mu byalo ne mujjayo looleza amagye. Tosobola kugamba munnansi nti vuga eggaali buli muntu talina ggaali mu makage nti vuga eggaali ogende ku mulimu abalala tebakoze kuba tebalina ntambula. Oli akugamba nti emmotoka bajagalamu bantu 3 dereeva ne bataddemu 2 kati buli muntu azingame mujjeeyo birole by'amagye mubiteekemu amafuta bivugenga bannansi wakiringa ku kirole kugenderako abantu 4 oba 3 kubanga abantu abasinga balowooza nze natya nnyo eggwanga lino ffe nga Uganda batulabamu ebintu 2 nga abatuuze ate nammwe embeebaza ab'omu bibuga ne mu byalo mu mbeera gye mulimu batulabamu ebintu ebi kutusoloozaamu musolo na kutujjamu bululu. Gavumenti ekutunuulira kukusoloozamu musolo nga pulezidenti olwayogera kuba luli nawulidde agamba mbukimanyi abasolooza omusolo tebalina kwebaka kubanga tetujja kugenda mu economic merit down. Yesu olowooza ku musolo nerowooza ne ku munnansi aguwa abaddewo atya akeedi oziggadde amaduuka ogaggadde transport omugjeewo boda omugobye emmotoka ebatwala ogigobye omulimi talina ssuubi abeera mu kibuga talina ssuubi ow'amagye talina ssuubi owa polisi talina ssuubi ow'ebyobufuzi talina ssuubi kati ono ajati agenze n'agamba bw'abaka temubalaba. Omanye omubaka wa palamenti kati mu biseera bino agabira ku bantu be is a hero muzira. Ababaka be bafuuka taata ba constituency. Nze bwe naleese ekiteeso kyange ekyokunsalako $2,000,000 nina mikwano gyange egyagambye nti ekyo kireese kirungi nnyo tuli babaka naye nalebolabayo ng'omulaba alina amabanja mayitirivu naye ng'omubaka amabanja gaalina siga akugula mmotoka wakaawo oba mapoloti g'abatuuze kubanga politikisi waffe omumanyi owaleero si bulingi buli muntu olina okumuyamba. Gavumenti yajjawo obuvunaanyizibwa bwayo kati nze nkugambye ennaku ezo mbadde mu kuzimba ddwaliro ly'ekapeeka naye buvunaanyizibwa bwa mubaka ne bw'olinda gavumenti nga togiraba naawe owaayo contribution. Buli mubaka wa palamenti addiza ku bantu be n'omulaba oba omulabye ku Facebook oba omulabyewa oyo muzira. Tulina bangi abalina essente nga tasobola kugaba ate tulina bangi ne bw'omulinda oyinza obutamulaba kuba bannayuganda bali cheap. Munnayuganda abantu abamu batugamba nti bw'oba oyagala okuwangula akalutegeka 5,500 zo n'obayita wali n'obawa 5 ne bakubira mu ngali 15,500 si gy'emyaka 5 buli mwaka kuba 10,000 emyaka gye 5 tegeka akabombo okawa ekyalo
obeka akasepiti okawe ekyalo omuzanyire ku bwongo omugambe n'omugano obusowani omugano omugabanze wa president Museveni sikonkona nenkukonkoneddeyo kabomba kaako ekyalo mudigidiro obakuŋŋaanya abo bawe abanya omwengo ogula lubeere ya walagi ng'atamira okungano simulabanga so bannayuganda beefuula chipu beefuula layisi yensonga lwaki olaba ne politikisi wa wano ali layisi politikisi wa wano teyeetaaga kukola singa kati nze nagamba ababaka bannanga aba palamenti si buvunaanyizibwa bwa mubaka wa palamenti gula ambulance omubaka wa palamenti ayisiza omuyitale sente n'amwewola bilioni 14 asobola okuyisa sente ne tugamba buli herese center 4 kuva ku herese center 4 buli ddwali okuva ku herese center 4 libeeremu ambulance ne tuziisa ne zijja naye olwaleero nze nabadde nfenseke waffe Nakaseke wabaddeyo ba suspects era nze nabawadde milioni 1 nabagambye nti sente zange mpadde ngenda kuweereza milioni 1 olwaleero ewakaawo babadde nga ne ba suspect oba abantu basuubira okuba n'obulwadde nga bakubira poliisi terina mafuta ey'e Nakaseke eddwaliro ly'e Nakaseke terina mafuta ambulance y'essemuto yakwama we nagikolako neekwama neefa n'ey'e Nakaseke waliwo kamu ke batetenkanya butetenkanya naye ng'ate osanga abantu ababeera mu gavumenti nga bakugamba wa president Museveni tetukola ki tetukonkona so tulina challenge nene gwe omuntu wa bulijjo wali badde ogamba omubakawo nti ambulance ogiguze naye si buvunaanyizibwa abo mugende mutuleetereza gavumenti muteekewo ne fund eziteekamu amafuta n'olwa politikisi w'abantu baffe nti bannayuganda beefuula chipu omugulira obusowaani omugulira akasepiti n'omuwe obutentitenti obwo obutebetebe n'omuzanyira ku bwongo mu palamenti ne bw'oba toyogera tuli ababaka nga 5 naye osanga ababaka aboogera balinga 10 oli n'omubuuza nti owaayo olina omubaka olumu ne bakubira n'omubaka omulala n'omubuuza olonda ndi anti munnange eno waffe woomulonda wookoma omulonda wookoma okumulaba nti owaayo yabba bubbi ndi anti luli yajja n'atuwa 15,500 n'atusuubiza nti kino ekitundu kigenda kwakayakananga Amerika naffe ne tumuwa n'osigala ng'ogera ssebo nze waliwo ebiseera bwe sinenyeza pulezidenti ne mugamba nti ssebo ne bwe mbeera nze nga nvuga kaweweevu nvugira ddala n'enzijako emikono ffe twabeeranga mu kyalo waliwo gwe bayita omuseetwe eggaali nagivugiranga mu lukaayi tebatera vugira mukyenda olumu kati woba ovuga eggaali y'omukyenda nzibu nnyo okugjako emikono kuba ogijjako eyinza okukubirawo amangu naye bw'obeera etudde eno waggulu ng'oli ku museetwe otudde ku ntebe olumu ojjako emikono noota ne kayiringita kati n'omukulembeze bw'asanga abakulembeze abalondeddwa olw'obusabbuuni obusukaali 15,000 okubazanyira ku bwongo naye asanga omuseetwe era y'ensonga lwaki olaba nti asobola okuyita palamenti n'emuyisiza sente ze z'ayagala naye tasobola kuyita palamenti kuyisa bintu by'abannansi be baagala kati mukadde kano singa tutuula crisis si kuyisa sente ya mwala yonna twavalawo ensagalibwewo sente zonna ezigenda ku byamafuta zigalibwewo tusooke tutaase bannansi buli omwana onye sente gye zirina okuva tulabe nti buli munnansi mu makage waakiri aweebwa emitwalo 5 oba 3 oba kakadde aweebwa sukaali aweebwa akawunga aweebwa ebijanjalo naye kati buli omu azinze mikono pulezidenti ajja kuwa bwibiragiro gweggalawo nga tumaliriza nawe genda egindi ebyo tebisobola kuyamba bannansi ng'abakulembeze tulina okuba ne solutions ze tuyambako bajja kugamba bataasa covid naffe tusaba buli muntu tokola mputtu goberera amateeka omusawo gakuwadde goberera amateeka ge bakugambye naye wakati mu kugoberera amateeka tulina kye bayita people have to survive abantu tebajja kulya mpewo tulina okubalowoozaako yadde nze ndi mubaka palamenti nze nkugambye eze bulijjo ngamba abantu bewaffe basobodde banyabo mwekalakasize mu nnimiro siwe Nakaseke yekka kakati olwaleero ngambye amatooke gange bagateme bagawe abavuzi ba taxi ne bakondakita baabwe Nakaseke ne Ssemuto ne Kapeeka naye baateekerako 10 n'abamu tubadde nga tubagamba nga babiyita byafuzi kakati mukadde kano singa korona akusanze ng'ebijanjalo bijjudde mu nnyumba ne kasooli osobola omutwala n'okuba akawunga bino ebira ne tuyiya naye kati osanga n'ow'omukyalo naye yeezinze wali nti gavumenti etusobedde tetulina gye tugula mmere n'omugamba naawe alina ettaka naawe olinda kugula mmere ndi anti bulijjo tebatukubiriza kukola nagamba nga abasajja abakulu ababeera mu kyalo ng'osanga omusajja omukulu alina ebirevu ali ku ggombolola alinda tampeko 2 ez'ebijanjalo gavumenti zegenda okugaba mbu yeekulaakulanye n'omugamba bajjajjaffe baali bagagga nga basitookinga emmere
basitokinga ensigo zaabwe ze banasimba buli season balindanga gavumenti ne kati osanga n'omuntu awaka mu kyalo nga tasobola na kulunda nkoko agirinda gwave Kampala ogimutwalire abavubuka kati bali n'engombo bwe balaba ovudde Kampala ketukulabyeko tetukyafudde nenga bali wali bazinze emikono ne gavumenti tebagamba ko kubanga ebaagalamu bululu bokka na musoro kasiti owo omusoro n'obululu ng'ebyo biwedde n'olwekyo sebo mukama wange nyongera okusaba gavumenti beeyi y'ebintu eri waggulu nnyo egitunulemu era nsaba pulezidenti aveeyo awe solution banansi tubawe ku ssente banansi tubawe mmere banansi tubawe ebikozesebwa tetujja kubalindanga mu biseera bya bulu kuba nkimanyi nababuulira wano nti akalu kayinza okwongezebwayo kati kino kiri obvious gino kiri kiriya mukeeka osuubira okugenda mu kulonda mu budde buno mu mbeera eno eriwo abasawo baweebwa ebikozesebwa n'abapoliisi baweebwa ebikozesebwa buli muntu aweebwa ebikozesebwa ne baba bakugambye nti kola bwino wammanga okukuuma obulamu bwo nga bulamu nkwegayiridde bigoberere kubanga obulamu tebugulwa obulamu tebuddizibwawo era nyongera okusaba minisitule ya herese mu ddwaliro ly'essemuto abasawo badduseewo tebalina bikozesebwa abantu baleetera be basuubira okuba n'obulwadde ne Nakaseke ebikozesebwa tebinnatuuka fe abamu tusobodde okubaako kye tukola obudde baweereza abantu baffe ab'e Nakaseke naddala mu town centers n'ababoda mbakozeeko nga bwe mbagambye n'abatakisi bagenda kubakola bwe batyo tutandise n'abamu bubuga kubanga atlisi ow'omukyalo okusuubira okubaako k'olinako ak'okulya tujja genda tutambula mpola nga bwe tutema empenda naye kye twetaaga okulaba nga tukolera wamu Mungereza atera okugamba unity is strength bwe mubeera awamu gemaanyi divided we fall kati oba oliwo NRM oba oliwo opposition oba tolina kibiina kyekiseera okwataganira wamu ng'eggwanga for patriotism omubaka wa palamenti oveeyo tubeebaza ababaka naddala abavuddeyo kuba ababaka mugumira bingi ono nakuvuma oli nakujerega nowaayo ofa ate ono najogera nti onawadde lwa byabufuzi nono nawaayo gwatayagala kuwaayo ku lw'ebyobufuzi tukwegayidde naawe waayo naye nsaba nammwe abasumba batera okusaba ekiweebwayo mu ndiga zammwe kyekiseera endiga nazo muziddize ku kiweebwayo waliwo awaddeyo sabbuuni mulabye oba kayanja oyo yeebale mugule ku kawunga mugule ebijanjaalo mutandike okuddiza ku ndiga amakyaki nga we gali amangi ennyo mu ggwanga kuba kati buli haafu mayiro waliwo ekyaki bwe nsuubira n'abasumba okubanga mugenda kuba bangi mu kuwaayo era nsuubira nti amamotoka gagenda kuba ku sitwitisi ng'omusumba awaayo akawunga ow'ebijanjaalo alina ssente enkalu aziweeyo eggwanga bwe linaaba literedde tujja kuddayo okweyagala naye nga kye twetaaga kati kwe kukolera awamu ne pulezidenti w'eggwanga ssebo twongera okusaba pulezidenti Museveni ebiragiro obiwa taata tukwebaza era birungi naye waayo ne ku solution bannansi banaabeerawo batya nammwe ba cabinet ministers tubeebaza muli banene mu ggwanga ebirowoozo mubiwa omukulu naye muleete ne ku birowoozo bannansi banaabeerawo batya era mujjukire n'abaana baffe abali mu nsi z'ebweru abali mu kufa abali mu kubonaabona sebo neeyanzizza nnyo kensembyayo ka seconds abantu baffe be bagoba ku ttaka ab'e Nakaseke naddala okusinga nkubye ku simu yange eno okukukako okwegula bubbi okusala ku kibanja bubbi n'olwekyo mbeebaza bwe tunaaba nga tutuusiza ebiseera byaffe eby'omu maaso mujja kunkubira ku simu yange gye bujja essimu ya eri 0757 69 4754 0757 69 4754 tukwataganire wamu kuba ssebo ekinjogezaako ekyo eky'ettaka ndi shadow minisita w'ebyettaka mu palamenti ya Uganda ate abantu baffe bakyali bafala agabbi gava e Kampala ne gasala ebibanja byabwe olw'okuba bafala ate ne basigala nga bawanjaga abantu batono nnyo abayamba abantu baabwe ku bibanja byabwe yensonga lwaki ssebo kano nkasembezaayo saagala kuwulira nti ate jjajja wa mukunja enkoko njeru enkoko njeru bamufuumudde ku ttaka neyanziza nnyo Ssaabasajja Kabaka awangaale